Abantu bano okuli Kenneth Dawson Muzambere nga ye taata, mukyala we Naume Dawson wamu n'abaana baabwe, kigambibwa nti bava ku kyalo Shinyanga mu Muluka Butengwa mu disitulikiti y'Endembezi mu Tanzania ne bagumba ku poliisi e Masaka kati nga bakamalawo ennaku 3. Bano basula wabweru mu luggya lwa poliisi n'engugu zaabwe era nga Dawson Muzambere agamba nti bagala bayambibwe kuba balina okutya eri mu ggwanga lyabwe. Kyokka tannyonnyola nsonga ntuufu lwaki badduse okuva mu Tanzania. Inaweza nikarudi nyumbani. Lakini kama siwezi kusaidiwa kama ninavyotaka, siwezi nikarudi. Omwogezi wa poliisi mu bbendobendo ly'e Masaka, Twaha Kasirye, agamba nti ensonga z'Abatanzania bano poliisi wamu n'ekitongole ekya Immigration ne Internal Affairs batandise okuzinoonyerezaako okuzuula ddala ebibakwatako n'okumanya oba tebaliiko misango gye bazza nga tebannavaayo. Kasirye ategeezezza nti abantu bano bayitira ku nsalo e Mutukula nga bayita mu ppanya okutuuka bwe batuuse ku poliisi enkulu ey'e Masaka. Naye nga kye twakazuulako kiri nti tebayise makubo gali gazete nti oba ku booda bayise bali eyo olaba nga batambula ne batuuka wano. Omukungu okuva mu kitongole ekikola ku bantu abayingira n'okufuluma, Leopold Bataringaya, agamba nabo batandise okukola ku nsonga z'abano omulina okutegeera oba balina okusigala mu Uganda ng'abanoonyi b'obubudamu oba nedda. Tulabe oba beetaaga kubeera refugees mu ggwanga oba banna kye bakoze waabwe kye badduka. So tulina okusooka twekenneenya ensonga eyo